mwenna tubanjulira omukisa ogubeerawo mu biseera ebitali bigere nti tusomesa abavubuka okanika amasimu omulundi guno tuli wano ku St. Javira Catholic Parish e Bunnamwaya bwe tusinzidde okusomesa abavubuka abiri mu bataano mu kukanika amasimu kituwadde essanyu nti essimu nnyingi nnyo ezibadde zitudde awaka zizuukidde oba tusobodde zikanika ne kituwe tusuubi nti abali eyo basobola okujja ne batweyungako ne tubayigiriza okukanika amasimu guno gwe mulundi ogwokusatu nga tukanika tuyigiriza abakanika amasimu ogwasooka twali mu Industrialia ku Motive ogwokubiri twali ku headquarters za White Moro egaba ate omulundi ogwokusatu tuli wano ku St. Javira e Bunnamwaya twebaza nnyo Centenary Bank olwotuwa omukisa ogwo okukolagana awamu nabo mu kutondawo emirimu eri abavubuka tusuubira nti abavubuka abaffe bagenda kubeera n'emirimu gye bujja mu maaso eyo training zino tuzikola nga za mikono ku mukono mukono ku mukono tutegeeza nti nno ziri practical omwana olutuuka tumuwa introduction ne tumukwasa ebyuma kyasumulula kyetumunnyonnyola kikola kitya tukikanika tutya era biki ebikiviirako okufa tulowooza nti nno emisomo bwe giti giyamba okulaakulanya eggwanga ate ne community zaffe abandyagadde otweyungako musobola okuyitira mu Centenary Bank eina skilling program y'abavubuka ate era n'okututuukako ku masimu gaffe 0754441933 ne tusobola obbawa okumanyisibwa butya bwe muyinza otweyungako mu training programs zino omulundi gwaffe oguddako tuyinza okubeera ejjinja oba eggulu oba ekkalamojja kuba tukimanyi nti obuzibu bw'amasimu bwetoolodde Uganda yonna ate tulowooza nti nno bwe tubeera ne batechnician abangi tuba tubuildinze famire esobola okumalawo ebizibu by'amasimu mu ggwanga amannya nze Stefano Jingo nga nkolagana ne kampani eyitibwa Swalicom ne White Moro Limited.